tonight on Purple Hearts TV. Ego ni dida. Na itongoni. Chuka mtu choko chuke mtu abe. Chuka mtu nawe. Singa ndongambo chuka ngogenda fosa. Mama. Eh kati be yalinya. Mbadde njakala no bo bunyonge. Eh bunyonge na bu. Ah ah. Niyanzi. Wato suze. Ah asisola kusula. Umusula nga kukunadi. Lulabe lulemeddwa okudda yo mukyalo. Ne luli obuyamba bwalwo. Yo obuyamba obumanyi. Bubango obukejje. Lulabe. Luze lumpunyirira obuyamba. Leta naye ngende. Ntayina okulwanya eriyo n'amasowaani. Anti naye osobeerapo wano nze ziri ne nzikusasula. Nawe. Naye wazinsasula. Nawe ngenda kuzikuwa. Naye abudu. Mama nganze yanganya okwata mu mmere. Ogambye ki? Yanganya okwata mu mmere ye. Kale bali nengenda. Mama. Mama. Nzera singa sita singa simwe singa no msajja namuvira danaya inza no bawo obutwa olwokuba yagaloleta abakazi abalala bajja bera kusaidi yange wabula balimukana amaguru gabwe besibeko nnyo njja batende kanze kino njibulya njja batende kabali kwettiramga gwe gwe watonde wa kumuliza zinama ebigambo gabo